sune makati na nabo gendo tika kasa tunamba kagamu uva kuchitani kachani kani leo nakula baraja ni nachi na tunjukire wanu ngombe gamba the rest has never been rest has never been Tugana kutani kachindu chino na yunga sinatani kashinema Njagala tushoka tuulio mtu wa shontu kumina ya chintu Echiku watakana kumukono kuwalero Bebaba muogela kuchigambo eke Tumatu wangala kamarasu ya kamarasu jangu Soko tukuna mbana champion na chino Chaga lukuba za katonda Oro mani mayanja lomichana Mwema lekuzala wana walonji Mwema lirundana Mwema lirundana Mwema lirundana Kacha Asamila pekeleze wafu ya Padre Pio Mwema hapu ya itigi ya senga Aina kandika kapuwa na kutisoko kwa waza Mwema mamononji Mwema chena Mwema lirundana zamayi Nabava musaba mukubire katonda mungalo Nabagende okuloko ko lwalero mukubire katonda mungalo Aize Ezo mukubiza mu Nwecho Kwebaza olwekira bekyo olamu Kyagala okukwebaza olunaku luno Kyagala okwebaza olwekirabo kya mwami mayanja n'omukyala Kyagala okwebaza olwekirabo ky'abaana Mkama wibari Elinya lali kumumiziwe Nitenderezewe Nisiwe mwachitiwa Mkama tuweto ndore Sobizo mnaze tukoze Ngatuzikuwe sachitiwa Na telo tusavo tusasile Ero tusumiro Tuko olomu saibu gomu wende nyo Butuvike Kuvikama tuho nabari wano Kuvike famile neo Ya mwami mayanja Naba anavona Naba zukuru Kona tuvanye kama saibu kabaka abaka abaka Tuko wola moyo mtukirivu abakeko Na dalaba na vewawe mitone vio kuyimba Ulichoba sindi kirenga moyo Abatanga aziwa yimbe vio hizi yumbe kuanga Ilanga vochikosi Uba wenga enyembe zina abateka anga kumapu Mwesio na kabaka abaka abaka Tuko asabana bawe Basimoroku vana akumira vana abimbala Abira abana abatya Katonda Abira abana abali mu mbara eyo bwa Katonda kabaka kabaka Twagala okukuwa somo oyo gwa muganda waffe Emmanuel Mukama twetonda byonna ebitagenda bulungi ng'akyali ku nsi kuno Naye eyo gyali Mukama ebyamusobako musubi wate olunaku lumutu nosinkane ng'atudde mu bwa kabaka Kama tusabira abantu bonna abali wano abasobodde okujja ku mukolo guno tusaba batuweera omukisa nga tuva wano kitange Emirimu gyaffe gye tukola gyewa omukisa Abali wano nga tebalina mirimu kitanda Tubasabira omukisa obawa omulimu Bawa omukisa gwa Ibrahimu, ogwa Yakobo, ogwa Isaaki, ogwa Yozefu Bawa omukisa gw'omukyalo ne mu kibuga ogwa Magenda n'Amadda Byonna kitange tubisabye nga tuyita mu linnya erisinga amannya gonna erya Yesu Kristo Mukama waffe Amina Kapati gine erya Mwana erya Mwoyo Mutuukirivu Banange tuwekuume obulamu kikulu ensi baagala n'ekereziya baagala nawa yonna gy'osabira n'olwekyo obulamu butwale nga kyaki kya bbeeyi bannamawulire abali wano kano mukatwale nga kakulu mbeera ku TV eyo n'empulira ennaku nga mwogera ekigambo fedded artist artist asobola kubeera fedded kubanga ffe mwekereziya olugambo kiri naye olugambo abamu kwe mulya Nolwekyo mulekerawo okunafuya abantu baffe bye bakoze mu biwa amaanyi Kubanga gw'oyita fedded artist ate gw'ogenda n'oggyako amawulire Mwavumanga kireva gye naye kati yabakolera amawulire Nolwekyo abaana baffe tubateekemu amaanyi Bannayuganda tubaagale buli omu kyakola kiwagire Wagira munnayuganda muno Nolwekyo tetusembye abantu Ate n'abo abadde balumba omwana ono Douglas
Enyimba zibayimbanga radio ne wuze buli omu yakwatu yotinganga nene mwogere ebigambo bingi bambi twagalane ekisinga obukulu kwekola ki kwekwagalana tubeere kimu tubeere bumu ye Uganda gye tugenda okubeeramu tugyeyagaliremu n'abaana baffe bagyeyagaliremu n'olwekyo obulamu bwaffe tubukuume tunywa n'ovuga bira abiri mu gumu tubeetaaga Mukama abaapeera omukisa tubakowoola mu ekereziya yaffe eri bwe bajja kamiliyoni ya mistekenizimu eri bwe bajja bagiyita St. Padre Pio Catholic Parish buli lwakuna muyiteeyo kamiliyoni ono abeerayo muovanaiti bannange tubayita mujje mudde eri omukama tubagalize ekiro ekirungi Tutwale nye chigambo fada cha tugambye tubere mu bumu nga bana Uganda nati ndi kuwati gwe ampo bukumi kampisa mbitomi egwe sabalwani siriva wali gwe awandiko rutambi obulamu bwange byonna gwagera munange nabunda banninga Oh, God is good, God is good, God is good.
Yes, come on.